Oyagala kuzimba nyumba. Sente zikyakubuze. Oyagala kugula ploti. Sente zikyakubuze. Sente zinazofuna zikuitako buisi ne zigenda. Era gwomu agamba nti sente zikuita mu ngalo. Okyebuuza kye kyokola. Kikyo inokola munywanyi okubeera ng'otayiza sente zezo. Zenga tezikuitako buisi. Obelengo osobola okuba nga ofisaako akasente k'ofisa. Deno osobola okola ebimu ku biwali oyagala ng'oli e Uganda. Ndi ku muntu ali ku kyeyo. Naawe wali e Uganda osobola okuba nga kale opikingamu ko ky'opikingamu naye ndi ku muntu ali ku kyeyo. Munywanyi, ekyeyo si kyangu. Era ekyeyo tolowooza nti bwajja bw'ogenda okuddayo. Kisobola okukyusa mu bulungi, kisobola okukyusa mu bubi. Tulabe bangi abazzeeyo nga kibakyusiza mu bulungi. Nga bafunye awantu waabwe we babeera, bafunye families zaabwe zibeera, bafunye business zibakola, asobola okuba nga yagula baguzi ploti, nga kati ali mu business, nga atandise okwekozesa. Asobola okuba nga yagula ploti n'azimba n'akayumba ke, ne ka business akatinitini. Naye ng'era obulamu bukyusakyuseeko. Era mu kyo tulabe bangi abazzeeyo nga bambi tebalina kye balina nga kyagaana ekyeyo. Kati munywanyi bw'obanga w'oli nga bikyagaanye naye ng'omusaala ogufuna omulimu tegulina buzibu, weebuuza sente zino ziragawa? Omwezi gugenda okugwako omusaala bagukuwa mu bulungi naye zonna n'ozisaasanya ne zigwawo. Omwezi omulala gugenda okuddako nga tolinaawo yadde ekikumi ku mwezi gwe bakola ki gwe bakamala okuwa oguwedde. Nkusaba otule wansi. Tondaba sikulaba. Ni yaka lozi kwa inka nukatuwali. Tula wansi. Musajja gwe. Aliko vidieno. Muchara gwe. Aliko vidieno. Mwana mwara. Aliko vidieno. Tula wansi. Osokoro oze nyo. Bintu chibi watandiko kora. Nge Uganda wali joli nga tobikola. Bintu kibi watandika okukola nga bwajja ku kyeyo bw'oti n'olaba nga otandise okufuna omusaala omungi nga wabitandika. Mu butuufu nga bwe wali oyiganda ng'ofuna kasente katini wali tobikola. Njagala obeere mulumu wekka omu oba wonna w'oli ng'oli omu. Lowooza bw'omala okulowooza ebintu bino ogenda kulaba engeri gy'osobola okubivaako oddeyo mu mbeera zo ze walimu ng'oli e Uganda. Wano ogenda kulaba nti osobola okusavinga katugeze oyina ofuna salary ya kakadde. Ogenda kulaba nti osobola okusavinga emitwalo 5 buli mwezi. Abasinga sigamba nti ebintu bitulema okukola nga tuli ku kyeyo naye tubuukira ebintu bitasaanidde kukola lwakuba twagala okusanyusa abantu, twagala okulaga abantu tuli babeeyi. Example esooka. Bwali ove Uganda kakiteke ku family. Awaka muyinza okuba mwasasanyanga emitwalo 2-5 omwezi. Katugeze tolina family nene. Nga renti oli mu nyumba ya mitwalo 10. Nkusaba ompe ku matugo. Oli mu nyumba ya mitwalo 10 oba 15 oba 2. Bwe wajja bw'oti ku kyeyo n'olaba nga bino bikuswaza. Ennyumba y'emitwalo 10 ndi ku musajja n'etaano n'ogivaako n'ogenda ku nnyumba ya mitwalo 3 eyalina ka TV akatini n'okavaako n'ogenda ku TV tukatugeze 50 inch eyalina sofa set enkadde kadde n'ogivaako n'ogenda ku ennene n'obijjamu n'ogenda ku bintu kwegamba sofa set n'otekamuganaga nene eyali mu rumu 2 n'ofuna rumu 4 toliyo Uganda n'ate buli mwana n'omuwalo ekisenge kino teka kuna ekisenge ky'abagenyi nenga opangisa kipangise. Kati ensaasaanya yo yeyongera nnyo ng'ozze ku kyeyo lwakuba nti ofuna buli mwezi ne weerabira
Chate nsasanya nyandi badekele lao kendezi. Osoburo kufuna wote kami nebintu. Nga obiteka uwo. Kwa muntegede bulungi. Bwokera kumachia. No sonda sente. Ezigula poloti. Mujino mitwala tano. Mitwala onkaga. Mitwala ana. Bwomalo gula poloti. Choza ako chibelachi. Kuzimba nyumba. Bwomalo kuzimba nyumba. Choza ako chibelachi. Bwomalo kuzimba nyumba. Choza ako kugulira mu bintu. Kati ebintu wandibadde ogulinamu n'obuteeka mu nnyumba eyiyo nga tebigenda togenda bisengula togenda kubize togenda bizeri ate wabigula dda n'obuteeka awantu awala nga tewobitadde siwawo kati olina ebintu bingi nnyo kikwetaagisa okufuna ennyumba ennene w'obiteeka eno ennyumba ennene gy'ofunye eyinza okubeera ng'eri mu mitwalo ana ku ataano kati balamu omusajja ofuna akakadde kamu kitundu emitwalo ataano gagenze ku renti wanono bannaffe bakolerawo nnyo ensobi muyinza obbiraba ng'ebyokusaaga emitwalo ataano gagenze ku renti jukira olina okusasula fizi, olina okusasula sente z'okulya, waliwo bino emergency, waliwo ofunyemu obuzibu. Okwekanga, ng'akamu ekitundu gwe, akola, oliddeko abiri. Z'osigaza ng'ez'okulya, naye nga zonna nga bw'ozikola, ozisindika ka. Munywanyi olina kukola otya? Kkiriza, oli ku kyeyo temporary, gisobola okuba myaka ebiri, esatu, ena, etaano. Omulimu ogwo sigugwo gisobola okuba myaka mukaaga musanvu munaana mwenda ne kkumi omulimu ogwo sigugwo teweewanika nnyo mu bintu bingi bino ojja kubituukako by'oyagala byonna naye ng'obikoledde wuwo TV ennene ojja kuzifuna sofa seti ojja kuzifuna ennene ez'ebbeeyi ebitanda ebinene ojja kubifuna saagala mukwano gwo oba omukyala gwe waleka eka akozesa ensobi oba gwe omuwala ali ku kyeyo saagala bbaawo gwe waleka eka n'abaana akozesa ensobi akulage nti ennyumba gye balimu kati tebamala mwetaagisa okupangisa ennyumba ennene sente munnange renti abeera wa buli mwezi renti talinga fees nti osasula oluvannyuma lwa myezi esatu renti buli mwezi kasitogama nti olinnye bw'otyo ovudde mitwalo 15 ogeza emitwalo 3 awo manya omusaala gwo bw'oba ofuna kakadde otandise kufuna 7 katandika kubala 7 kubanga ye renti tawumula olina omusasula buli ssaawa beera mwegendereza nnyo beera mugezi nnyo wewe ogenda okukwata sente zo ziteke oba wawosasanyiza sente zo ebintu byola byewali okola ng'olyeka sooka obireke no byewali okola nga olyeka bisigaleko byolokola kati saawa zino ng'oli ku kyeyo sooka obireke kendeza kendezaako ko abasinga sente temuzirya buli temuzirira mu nsi zino ze mubeeramu naye olw'okuba temupulaninga bulungi osinga n'omuntu nga yeerumya nga talya bulungi ali munna ku buli ssaawa naye nga akasente wakafuna munna bw'akasindika e Uganda kyokka ate nga n'egyakasindika tebakakolamu bintu lwakuba nti yali ayagala kusanyusa beeka kubalaga nti naali bulungi ekitali kirungi ojja basanyusa olina obudde bwabwe obubasanyusa weetaagako okuba nga naawe okola ebintu ebigenda mu maaso by'olaba ebitambula eka ebintu binyiga eka ebintu si birungi olina okuba omwegendereza ennyo sala ensaasaanya gy'osaasaanyaamu oyongeze enseevinga gy'oseevingamu ojja genda okulaba kasoonoweza akakadde bwe kati ng'olaba
okuvalonga manti venga minti kanzile mu nyumba ya mitwa labiri kati nsevinze wakakadde ujatandika okwera bango osobola okusevinga obukadde obubiri ujatandika okwera bango osobola okusevinga obukadde obusatu ujatandika okwera bango osobola okusevinga obukadde obuna obukadde obutaano naye olwokuba tolinaawo kyolinawo weerabanga buli kimu ekitasoboka weerabanga tasobola kusevinga lwakuba bozi saving, bozi kuwata mazi kusasura, bozi sasanya zona, ziba ziine mbali ila yazo. Amasomero, oina abana basatu. Wateka masomero age bei. Urukuwa, omuchara kukata inabode, bulabi ila abana. Ya kugamuna abana abana sumbu wa waka, abana bateke mubisuro. Urukuwa, chimanyo ufuna senti. Kati akasente kiwandi badde okwata nokekereza nofuna ekintu katugeze nokola business ngogenze ekawa nofuna poloti wanozimba ate zonna ziggwera mu bintu bino webiti okusomesa omwana musomero li base kibi nesho kawegendereza bulungi olabe olina bameka wabuli nomu fine wabuli na katu oinomu na ye olina basatu olina bana ne fees agendo tuka bwati ngate wewula wewo zikusasula tula wansi mu mbeera yonna uweka waba kunyigira kunyigire na ye ebintu ebimu wekase ebintu ebimu guma ebintu ebimu lebera ko ebintu ebimu bireke si buli kimu kyogenda kukikola eri ebbeeyi munwange ojja bituukako naye ng'obituukiddeko wuwo ng'obituukiddeko mulimu gugwo njagala ogula ekintu eky'ebbeeyi naye ng'okikugisende osijja mu bizinensi yo essaawa zino sooka osiga omusingi omusingi gweguliwa kula poloti omusingi gweguliwa zimba ennyumba yo niwebeera ntono ze nkyogera nnyo omusingi gweguliwa ninja seteza bizinensi gena wetandikire bizinensi yo osobola kubanga olina akasente wokajja okenda okukola byoyagala naye owange essaawa zino opulaningira ku mulimu buli kimu okipulaningira ku mulimu omulimu gukeera ku makya ne gukenda olwokugamba nti mune tukustopi nze leero otandikirawo enkya ddala ono gubadde osanyusa gubyadda nande biwadde omukolera asobola okusigala nga wali nga akulaba nti omuteeka dda mu bulamu obwebbeeyi nedda nedda eno yensonga lwaki abaana abamu abawala abali ku byeyo mukuka okudda e Uganda ne musinkana basajja bammwe nga babavaako dda nga baakola dda ebintu ebirala abaakulabanga source of capital bwejja buti ku kyonga tandika okukuwa pulaani pulaani zaalabira ddala nti zigenda kukutwalako sente kati bw'omala omuwa sente kalinga olwomuwala gwe tunaakalaba wanuli sente yakwata sente naziwa omusajja mbu bakole bizinensi bazimbe ennyumba yagenda otuuka Uganda ng'omusajja ebintu byonna abikola biri mu mannya ge kati bw'obeera mu mbeera eyo bw'etyo omusajja takugamba nti teeta sente tukole bizinensi okumuwa kapito muwe oba oyagadde omuwa naye sigamba nti buli musaala z'ofuna z'oba omuwa z'ofuna z'oba omuwa nedda yiyi engeri gy'osobola okusevingamu akasente osobola okuddeeka ng'olinawo akasente alina sente gwe baagala bw'onoddayo nga tolina teri agenda kwagala teri agenda kuwaana teri agenda kusuuta bonna bagenda kujerega bujerezi fubako nnyo okulaba nga otandika essaawa zino okulaba engeri gy'osobola okusevinga okekereza naddala bw'oba osindika sente eka nkugambye bintu kibi wali okola ng'essaawa zino bwajja ku kyeyo wabivaako watandika bintu birala ojja kulaba nti osobola okusevinga sente kasi okiteeka mu mutima bw'oti n'olaba nti kino ddala kinali nkikola e Uganda naye ate twalingawo naye ate wenna ajja ku kyeyo ne nkivaako so ng'ate kiwandiremeddeko n'okimaintaininga n'okimaintainingiraawo abaana n'obateeka masomero g'olaba nti osobola osevinga sente akasente k'okulya osindika kulaba kasobola nti si byakwejalabya bino simanyi birthdays simanyi parties ebyo lwakuba oli ku kyeyo ojja bikola n'ojja bikolerawo
ojja bikolera wo mweraba.